Mukama n'agamba Musa ku lusozi Sinaayi nti, Yogera n'abaana ba Isirayiri obagambe nti, Bwe muliyingira mu nsi gye mbawa, mulissaamu Mukama ekitiibwa nga temulima nsi eyo buli mwaka ogw'omusanvu. Ennimiro yo onoogisiganga emyaka mukaaga, olusuku lwo olw'emizabbibu onoolusaliranga emyaka mukaaga, era n'okungula ebibala byalwo, naye mu mwaka ogw'omusanvu wanaabangawo ssabbiiti ey'okuwummula, ey'okwewombeekerako eri ensi. Ssabbiiti eri Mukama, tosiganga nnimiro yo, so tosaliranga lusuku lwo. Ekyo ekimera kyokka ku bikungulwa byo tokikungulanga, ne zabbibu ez'oku muzabbibu gwo ogutali musalire tozinoganga, gunaabanga mwaka gwa kuleka ttaka liwummule. Era ssabbiiti ey'ensi eneebanga kyakulya gye muli, eri ggwe n'eri omuddu wo n'omuzaana wo, n'omusenze wo akolera empeera n'omugenyi wo atuula naawe, n'eri ebisibo byo n'ensolo eziri mu nsi yo, ekyengera kyayo kyonna kinaabanga kyakulya. Era oneebaliranga ssabbiiti musanvu ez'emyaka, emyaka musanvu emirundi musanvu, era wanaabangawo gy'oli ennaku eza ssabbiiti musanvu ez'emyaka, gy'emyaka 49. Awo n'olyokanga otambuza ekkondeere ery'eddoboozi eddene ku lunaku olw'ekkumi olw'omwezi ogw'omusanvu, ku lunaku olw'okutangirirangako kwe munaatambulizanga ekkondeere okubunya ensi yammwe yonna. Era munaatukuzanga omwaka ogwokutaano ne mulangirira eddembe mu nsi yonna eri abo bonna abagituulamu, gunaabanga jjubiri gye muli, era munaakomangawo buli muntu mu butaka bwe, era munaakomangawo buli muntu mu nda ze. Omwaka ogwo ogwokutaano gunaabanga jjubiri gye muli, temusiganga, so temukungulanga ekyo ekimera kyokka mu mwaka ogwo, so temunoganga ku ogwo ku mizabbibu egitali misalire. Kubanga jjubiri, gunaabanga mutukuvu gye muli, munaalyanga ekyengera kyagwo nga mukiggya mu nnimiro. Mu mwaka ogwo ogwa jjubiri mwe munaakomerangawo buli muntu mu butaka bwe. Kale bwe munaabanga muguza Bayisirayiri bannammwe ettaka, oba nga mulibagulako temulyazaamaanyagananga. Omuwendo gunaagerekebwanga okusinziira ku myaka eginaabanga gisigaddewo okulimirangako nga terinnaddizibwa nnyini lyo. Emyaka egikyabulayo bwe ginaabanga emingi, omuwendo gunaabanga munene. Emyaka egikyabulayo bwe ginaabanga emitono, omuwendo gunaabanga mutono, kubanga omuwendo gunaasinziiranga ku makungula agasigaddeyo ng'ettaka terinnaddizibwa nnannyini lyo. So temulyazaamaanyagananga, naye mutyenga Katonda wammwe, kubanga nze Mukama Katonda wammwe. Bwe munaawuliranga amateeka gange ne mugagondera munaabanga n'emirembe mu nsi. Ensi eneebalanga ebibala byayo, nammwe munaalyanga ne mukkuta, ne mugituulamu mirembe. Era muyinza okwebuuza nti, Mu mwaka ogw'omusanvu tulirya ki nga tetusize so nga tetukungudde? Ndibawa omukisa mu mwaka ogw'omukaaga, ensi n'ebala emmere eribamala mu myaka gyonsatule. Bwe munaasiganga mu mwaka ogw'omunaana, munaabanga mukyalya ku bye mwakungula edda, era munaabanga mukyalina emmere ebamala okutuusa amakungula ag'omwaka ogw'omwenda lwe ganaatuukanga. Ettaka teritundibwanga okulyeggyirako ddala olubeerera kubanga lyange, kubanga mmwe muli bagenyi era abayiise be nnasenza. Bwe munaatundanga ettaka ery'obutaka bwammwe, munakkirizanga nnannyini lyo eyasooka okulinunula. Muganda wo bw'abanga ayavuwadde, n'atunda ku butaka bwe, kale muganda we asinga okumuba okumpi mu luganda anajjanga n'anunula ekyo muganda we ky'atunze. Atalina ayinza kulinunula, bw'agaggawalanga n'afuna ebimala okulinunula, anaabalanga emyaka gy'amaze ng'alitunze, n'asasula oyo eyaligula ekyo ekigya mu myaka egikyasigaddeyo okutuusa mu mwaka ogwa Jjubiri, n'alyoka alyeddiza. Bw'anaabanga tasobola kulyeddiza, linaasigalanga mu mikono gy'oyo eyaligula okutuusa mu mwaka ogwa Jjubiri, olwo ne liryoka liteebwa mu mwaka ogwa Jjubiri ne liddira nnannyini lyo. Era omuntu bw'anaatundanga ennyumba ye gy'abeeramu ng'eri mu kibuga ekiriko bbugwe, anaayinzanga okuginunula ng'omwaka omulamba tegunnaggwaako kasookedde etundibwa, anaamalanga omwaka omulamba ng'alina obuyinza obw'okuginunula. Era bw'eteenunulibwenga mu bbanga ery'omwaka omulamba, kale ennyumba eyo eri mu kibuga ekiriko bbugwe eneefuukiranga ddala y'oyo eyagigula ennaku zonna, teddizibwanga nnannyini yo mu mwaka ogwa Jjubiri. Naye ennyumba ez'omu byalo ebitaliiko bbugwe okubyetooloola zinaabalibwanga bumu n'ennimiro ez'omu byalo, zinaayinzanga okununulibwa, ne ziddira bannannyinizo mu mwaka ogwa Jjubiri. Naye ennyumba ez'Abaleevi eziri mu bibuga eby'obutaka bwabwe banaayinzanga okuzinunula ebbanga lyonna. Omuleevi bw'anaatundanga ennyumba ye eri mu bibuga ebyo, eneemuddizibwanga mu mwaka ogwa Jjubiri, kubanga amayumba ag'Abaleevi ge balina mu bibuga byabwe bwe butaka bwabwe ennaku zonna mu Bayisirayiri. Naye ettaka erirundiddwako eririraanye ebibuga byabwe teritundibwenga kubanga obwo bwe butaka bwabwe ennaku zonna. Muyisirayiri munno bw'ayavuwalanga nga tasobola kweyimirizaawo, onoomuyambanga n'abeera naawe ng'omunoonyi w'obubudamu era omutuuze ow'ekiseera. Tomuggyangako magoba, naye otyanga Katonda wo, muganda wo alyoke abeerenga naawe. Toomusabenga magoba ku nsimbi z'omuwola, wadde okumusasuza emmere gy'omuwa okulya. Nze Mukama Katonda wammwe eyabaggya mu nsi ey'e Misiri okubawa ensi ya Kanani era okuba Katonda wammwe. Era muganda wo bw'abanga ayavuwalidde ddala, nga takyesobola, ne yeetunda gy'oli, tomufuulanga muddu okukuweerezanga, Anaabeeranga naawe ng'omukozi ow'empeera era ng'omutambuze akolera empeera era anakuweerezanga okutuusa ku mwaka gwa Jjubiri, n'alyokanga akuvaako, ye n'abaana be, n'adda mu butaka bwa kitaawe. Kubanga Abayisirayiri baddu bange be naggya mu nsi y'e Misiri, temutundibwanga kuba baddu. Tomufuganga lwa maanyi, naye otyanga Katonda wo. Munaagulanga abaddu n'abazaana okuva mu b'amawanga ababeetoolodde. Era ne ku baana b'ab'amawanga abatuula mu mmwe oba ku ŋŋanda zaabwe, oba be baazaalira mu nsi yammwe, nabo banaabanga nvuma zammwe. Era banaabanga nvuma eri abaana bammwe abanaabaddiriranga, ku abo kwe munaggyanga abaddu ennaku zonna, naye baganda bammwe, abaana ba Isirayiri temubafuulanga baddu. Era munnaggwanga oba mutambuze bw'abanga agaggawadde, ne muganda wo ng'ayavuwalidde ddala, ne yeetunda eri munnaggwanga oba omutambuze ali naawe, oba eri olulyo lwabwe, bw'anaamalanga okutundibwa anaayinzanga okununulibwa omu ku baganda be, akyayinza okuba kojjaawe, oba omuntu yenna amuli okumpi mu luganda, oba bw'aba ng'agaggawadde anaayinzanga okwenunula yekka. Anaateesanga n'oyo eyamugula ne babalirira emyaka okuva mu kiseera kye yeetundiramu okutuusa ku mwaka ogwa Jjubiri, era omuwendo gw'anaamusasulanga gunaabanga ng'ogw'omukozi ow'empeera bwe guba ogw'ebbanga eryo. Ekiseera ekisigaddeyo bwe kinaabanga ekinene, anaamuddizanga ku muwendo gwe yamugula. Emyaka bwe ginaabanga emitono okutuuka ku mwaka ogwa Jjubiri, anaamusasulanga omuwendo ogubalirirwa mu myaka egyo egisigaddeyo. Anaabanga naye ng'omukozi ow'empeera buli mwaka, naye tamufuulanga muddu. Era bw'ataanunulibwenga bw'atyo, kale anaanunulibwanga mu mwaka gwa Jjubiri n'abaana be. Kubanga muli baddu bange be naggya mu nsi y'e Misiri, nze Mukama Katonda wammwe.